Badenda kuingira ku kibuga sawa NUP? Everywhere. Everywhere? NUP. I, Kingen Ronald Bosco, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Free all political prisoners. It is an honest cry unto the government. It is a must. Sure. I, Kingen Ronald Bosco, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this council and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by the law established. So help me God. People power, our power. We are fighting for freedom. Jagalo bagamba era obagumya nti tuzze tusobole okukolera wamu tusobole okulabanga ekintu kye because tulabye nga ebiriwo tebisanyusa etusalawo naffe twenyigire mu kintu kino twebuuza kiki ekizibu kiriwa lwaki ogenda ekazonga ekkuba erizimotoka ebbiri mu wiiki kole erekawo empesi kole twagala kumanya what is the problem tulina kye tuyinza okukola naye ensonga twaze tumaliridde okulaba nga tukola atuyamba abantu baffe twagala kwongera ttafaali ku kitundu kyaffe Kingen Ronald Bosco, Kansala wa Elisa Zonche. Sports ina tina entegeka oba mu area yange nga gye ndimu. Nja kulanga ne sports nzitumbula mu area yange kuba obusobozi bwange gye buli. Era nja kukolera wamu. Tugenda kukozesa amaanyi okulanga ebintu byaffe kuba ne sports waavaayo omanya n'ebintu ebirala bigenda kukola ki. Sports tavaayo yeka byonna bijjira kumu. Tugenda kukola buli ekisoboka kulanga sports tumutambuza abantu abamu oke navuga ku motoka zimpaka nga ndi mwana muto sikiri ekyalimu era kyali driver in the making era not far from now mujja kuwira tukansalatekatibiki era tugenda bikola at the end of the day the goal should be open nation for